Olega wane ebitako. Olega wane ebitako yuyo. Bamuwadde bayiro wena not kukuliza wane ebitako. We are not even sure oba wabadde omazota wazoba nedda. Sente zaba mu banna Uganda nozi waayo zinunule omukwasi w'omwana. Naye bannaye Senga nga obusungu buyina bungi. Oba mbuziyanisha mwagisaddakira lubale za Mama Fiina mutubuulire. Sente zaba mu banna Uganda nga nkwagambe eraze ndi musawa Muganda eraze. Ajanatika omuto mwenyini weremererwa. Kitika omuddo ne kigulete Bulaya mbu anja tujja kiroba drug trafficking wano. Zabike linda Senga amalirize. Visa wonna. Ne tukitegeera mutubuulire buli embassy emutekeko bani olw'okusupportinga omuntu eyarapinga omwana. Ekikazi ekikulu ozadde omwana omu bw'ati ngabikira Maria Fiina. Banna Uganda mbegayiridde eno video ngikoze n'obulumi bw'amaanyi nnyo. Please mugende mu supporting ebigayi. Ne kakati ebigayi nga tetunasa abantu ku supportinga. Ani yakugambye ogamba abantu mbu balina free wifi? Akukoka it was a red flag. Abantu babalaze nawe kenyini tewekakasa entertainment gy'ogenda obbawa. Ebintu bino anaabikubalira. Abantu bazze mu kivulu. Bazze kubasanyusa wabula oli mu kubasuubiza wifi ey'obwereere. Kitegeeza buli omajje nga amanyi wagenda okujja essanyu. Mujje mbeere ku TikTok, mujje mbeere ku YouTube zammwe kubanga music siina. Nze wamma mbasaba mugende muwagira ebigayi kuba nange kirusi kirabanga nako. Era njaga kwebaza aba tiktokers ababadde bendabyeko ba chicken ba Sheila Price ne baba mulabisizza. Mugenda awatali bantu wakite mugenda awali abantu ne tulabakoko. Ekisaawe kyonna mukyefuze abantu babiri.